kato bambulire eddagala we naliteeka okukakafu okufaayo kyeyamaani. Farida Nsereko yagobeddwa ku kyalo nga bamulanga okuloga bannaabwe bano okumugoba kidiridde okuloga omutuuze Matovu Godfrey kubafanyaganya business bino bibadde Lugala Zone mu lukiiko oteekeddwa Ssentebe okumala obugulano bw'abatuuze ne beerumiriza mutuuze munnaabwe okubaloga. Bano obadde bamulangira okubba ebisolo byabwe n'okubawe mulanga era wakati mu lube abavubuka b'oku kyalo balangidde Farida okubabuza amaanyi g'ekisajja ssaako n'obutafuna bakyala. Maama Jeko we yali averi ng'amuwerekera abayitaawo bakkirira n'alaba ajja ati agamba omukazi ono yajja ku kyalo kyamwe mumanyi ekyali ewaffe omukazi oyo baali bagenda amwoteza mu nyumba n'omwana we kulwajogo ugenda aloga oba tetukyazaala amanyi ange tetujawasa kati nze amanyi gye mbeera ndoba owasa Farida Nsereko gubalumiriza okubaloga mukwawozaako kwe ategeeza nti zino mpalana za ku kyalo era wano wabasabidde okuleeta obujulizi obumulumiriza ekintu ekitabudde ennyo abatuuze ne bamulangira nga bwe yagobwa ye yali ebbakuli lwa bulogo. Ajja ati oyo aloga ne ku bonna ne mukyala we ne mwami Matovu bambulire eddagala we naliteeka okukakafu okufaayo kyeyamaani. Bino nga bikyagenda mu maaso Augustine Lusiba nga ye mumyuka wa Ssentebe asabye Farida okwamuka ekyalo mu bunnambiro nga tannafuna buzibu okuva mu batuuze kubanga bo tebalina bukumi bumala okumukuuma. Olabanga akatundu kagaane abo w'oli osasulirawo gende mutundwe nayo ojja kusasula nti waalibadde weeteekateeka n'ofuna akatundu akalala ate gye batannaba kumanya mbeera ogirangaokolakiovirida. Kino kiwaliriza osi w'ekitundu okukakanya abatuuze abadde bataamye obugo era wano wasabidde abatuuze okubeera abakakkamu n'obutenyigira mu bumenyi bw'amateeka kubanga beetooloddwa kamera zimulengera esobola okumanya ebigenda mu maaso. Kubeebaza bonna bekikwatako obutatwalira amateeka muki mungalo kubanga oluusi omuntu oyinza okubanga ate gwokoseddwa ate n'otwalira amateeka muki mungalo ate ne tukuyiribya. Tubasaba mukuume obuntu bulamu mu kaseera kano nga tweyongera okwetegereza obuzibu buno bukola ki buvaawa n'ekirala mutweyambise poliisi mulina omukisa nti ebaliraanye wano abantu abamu poliisi eri wala nnyo ne gye babeera poliisi bweri kumpi mujje mutwebuuzeeko kubanga buli kimu tuba tusobola okubawa ku ki magezi. Era bwe tuviiriddewo ng'abatuuze bawera okutuusa obulabe ku mutuuze ono singa tabaviira ku kyalo. MRU TV, Kasozi Abdul Hakim, Lugala.